aturi kumpawe Josephine anze muta semwanga edachika 12 ezitode kusawa 3 zokumatego unako lwalero unako lwa 3 enaku zomwezi ili 25 akitegeza tusigazo unako lwancha ogende kasanga tisibwe kiri kame kasanga ti mugenda chifuwanga muchiza munda mugenda kakasa tugenda soka tukole bitutero kola bulijo matini program za fetu zikolerawo kati wensingo kwagalo maya bantu bo mukyaleyo bepika Ade ne bagasemwa nga temusobola kapira temusobola kubaka kati wezuwe na sawa ngo 10 nemwa Baulira diba nyo tugenda mu kisawe kusiba kugaba go tusara yavao Baulira diba go tusara yavao Ade bino sige sije jiri musimaye jaba fumbo na bawulu ati sije jyo jiba jitye jyo mati jaba fumbo na bawulu to jaba ngo kana kisingo okuluma ade abafumbo kuwangula bawulu oshegeera abafumbo Eje banabata mira ne bali abata nyuwamu bane mpira jibira mu byaleyo busa kale babuze ko Martin Denis babuze ko bonabona abakedde ku makero gama nedda kubukedde kwenkerera ne bazamu kama katonda abukesiza tuli balamu era tegeza ne ibandi frako zechi twatu sedda Martin okubye chekiti yeye nyinyi ne Martin bulambu no bukuomera choyina okumanya ngawe nabibala oyitambulira ddala alhamdulillah makati choza ko chimanyi kuyamba batesobola wechili okutandikira ku Ah, nikisoboka. Atate soboro. Tewe nuna ati, kubaya kati. Ujaku njokeze. Nisho niyo ute sobora. Vuri obwa inengeli jajidifu ya iningamu. Kati munangi kucho ino manya. Hey. Anyway, naenga you're very smart unako walero. Thank you so much. Era mtuja kweba zomu chara. Ate kwa alia tulavulu njio manye. And number one fan, number one support. Bulichimu. Musajia. No suwe chiba. Siwe chiba. Wechino kubeira. Kwanza muna inafuna kendo obuzivu. Nari ukola nina mulindo wa Flavia. Kati ngeri jetu wa itukola muku seti. Mumuchari waka nanyi. Nanyiga. Naga mangwa wakase kuko muanzi siku upa. Wea ina vizibu bie. Ya genda achari. Kari tutani kesho unako uluari ino. Mati niyo tuveyo. Na henga tulaba kubuke de TV one. Tugenda tani kane mbozi ya King Saha. Kwa wadonga metutani kena Isma. Isma. Kubange chiri kumwaji yaba na Kampala. Biba. Directors abagobeddwa manyike CCA yali yagazibwa nga likyali mu Kampala mwokka twala waji bayita Greater Kampala akati mukono wa Kiso Kampala so KCC yagazibwa akati Nankulu bwe twali tuyina essaawa zino ekigambo Nankulu no kyatandika ne gwe Jennifer Musisi nga ogamba ku Nankulu Jennifer Musisi akati Nankulu Jennifer Musisi yali wa manyi Martin tusobe tuve mu ebyo yaina amanyi na ne omulaba bulabi awo manyi atenga akola Jennifer yalina amanyi atenga akola jeka amanyi go mu office yenga omuntu yenyini nga yali manyi nga manyi ogamba yo yenyini idi wa KCCA onakule gulo president yafulumiza ekiwandiiko nga alaga nti agobye Dorothy Kisaka nankulu wa Kampala omuyuka we Luyimbazi then avunazwa kubiyo obutonde omukulu okero bagobeddwa Kakati abantu babadde boogera bingi nnyo. Maji enjega ekiteze yagwawe eyo eki nsasagge. Ne kyankala nnyo abantu bafudde walo bakyanoonya abantu abo abamu. Baga bale kabakyaliyo wansi eyo. Nga bebuuza bannaye. Tewali yakwatiddwako. Tewali gwe bayise ku polisi kubita bya. Tiki ekigenda mu maaso. Naye president agenze okuvaayo nga tulina omulaguzi waffe. Wadde yatuva ku maaso. Ismail Access. Ekyuli. Netegereza ebintu byonna ebijja bigwawo. Ismail yabyogerako. Byonna ebijja bigwawo Isma yabyogerako yeye baruwa simanyi oba babaita batya false waliwo ampereza message ku macha in fact abadde boss wange Justin nakagwana nga semwanga naye abagenzi ani abagulira data kuwe mabega kawo no mukuru wa Fetamari Joseph Mirundi RIP aina bi yavudde ku mbera ya kamilioni ne saha kati ngola biladala bikwatagana ochegera oba bali balabira wala nnyo Ina Isma ali musajja mugezi. Isma ali musajja mugezi abantu kye bali tebasubira. Ne Musa tamweza kwera mu mbera ya gundi. Yachi. AI. Asi subira. Okakasa. AI teja mbera buli wa Musa. Kubanga Isma. Si kusaka yekka. Gwani ngeza bize bigwa uyo nabiyonna. Kwa yayogera ku mbera ya Bobby Wine ne Mpuga. Na janga yayogera ku mbera ya Uganda Queens Nambole. Ne bino ne Bobby Wine byamutu kako juze ne bulinde eno. Isma yabiyogerako. Ne kingi sahabino isima yabiyogerako ne guni nitamali mirundi yabiyamutuka kokufa isima yabiyogerako kugamba isimono simeba ai obadala isima kanalia muwa
ekyenjawulo ng'omuntu kati ku kisaka yayogera ku ki bamutuwe ndoza kyetu muwulire kyensinga okwagala osooka omuwulire isima ati ddala isima wekuba mulanzi yali mulanzi yali mulanzi adeni soko tuweka vidiyo yako tweyongereyo inshaallah. Ebayigiriye kisaka n'omutunuulira n'oyakalira buno bogas bagenda kugobawo kisaka Museveni agenda kugobawo ekibuga kyonna abantu ne batandika okuwuga ne batandika okuloba abalala abaana bagifudde biiki nti naye yajja tukulembera bagenda kugoba nze abantu bebanaagoba mu lisafu mbamanyi bagenda bagoba awo bonna talina gyakoze. Inginiya kisaka nakwagala nenzija nekuofiisi gwe ate neweepalawuda palawuda no nengea kalira bannono omukazi alowooza Museveni ebyo abiriko muno simanyi inginiya dairekt tebagenda kugoba obudde bwe buwedde bagenda kugoba nze nkubuulidde balina okugoba ye Museveni waatyo he always cleans closets kale obiwulidde RIP ndoza si AI si AI isima ozi kati by the way buno budde bwe twogereramu nga tanafa yabeerangawo ne show wano ku Facebook nga agiyita agolokoka neyichuli nga ajja nakuwa update biki ebibaddemu ekiro naye kati tugamba bugambi nti RIP nga tweyongera okukusabira insha Allah Katonda ayongere okuwa ekitangala mu kabuliyo akusonyiwa ebyakusobako muganda wange paka lwetunasinkana naye nga for now isima ye akyagendera ddala mu maaso omwami mukyala Kisaka ye bamukutte ku nkoona kesisi ebwe bitu bwe bitambula nja atudde ku Kingisa biensingo tegera matini ndijo atenga ne isma ya mwogerako naye atenga ya mwogerako Mansur Semanda katalo lutalo talo kye kigenda maso ndaba ngolo lutalo matini ranja nkubuli sikatalo talo nkubulize wano lisaidi ki sikatalo talo andi kakati lutalo ne bana mauli yobyo mwapikinze saidi Dickson ya ina jali agwa Dickson nampi ya ina jali ne Josephine ya ina jali omalwa chika ise katalo talo kubanga saha gwalwanira ko taja kuvayo kuogera oshitegeera ni principal taja kuvayo kuogera kati nsubira ne Kamiri nga Kamiri naye alabira dalanga okutunka ne no mwana tekimugatta ko nnyo era ne yamusindikidde amaje ndaba champion levy yayogera nina abantu ba Leona Island benda baboogera Kamiri yetayogera kwegamba yamusindikidde buno boyinzo yito obubwabwe kati bashitegeeza nti kajja fuka katalotalo atena enze nina feeling ndi sikatalo lutalo tubadde twaludde okubeera n'olutalo bwe luti omwaka guno nti industry ya fe Uganda tukuze tulaba nti eringa etambulira ku beef seringa etambulira ku ntalo nti kati ekyenja uli kiri mu lutalo luno nti luli mutata n'omwana lulimu NRM ne NUP yadde abantu tebaagala kiwulira nti naye kati lwagoyinze politiko okisegera nti era gwe Muganda ng'ali eyo nga tonnaluyingiramu olutalo luno manya nti ogenda funa ebibyo anytime from now oinobera so nkiyite ntya oinokwegendereza nye bigambo byogera mu lutalo luno kwalwa avudde ku Leona Island ne luva ku Kings Love Entertainment kati lwalumbye bitebe kati lwagaziye Muganda nga kati awo musajja mukulu yadde ku balali bali wanalabiye bafana ngayegase ku kamiliyoni bayimbye sitani bakoze batya anenga bafana manyi yalike wasaha sina kuli sigama ti yaliko omanyi walo mtu gola bano cha muka ngawado ino muisa mwe gari noga jebigwera tenga munyumiza munyumia mbozi kati ye bafana ku kamiliyoni anti kati bafana inobera kusaidia kamiliyoni kwa akamuo luyimba kati munaye wa ovaye mangu ago msaji ayinzo du recording alaga abadudiriti yakamuo luyimba so luino ta ne obu yibuli omanji agwa kyoshegeza nafiki gaza namulabi wa King Saha kati nevine moto kati fika ino kwere wa King Saha ngatono ya muru yee olimba lwagwa tunabera kujenyimba kati ekina kye kitegeeza oyinza okwesanga nalabe fake gaza nakawuka oyinza okwesanga fake gaza mileage yali anonya ku side yali yajifuna kati yeta kota pinga ni side yena yafune ku mileage yeso kati kugambye ne bonna wetegereza onazizo kuira omubiri dala buladi oba ina kuba aina kya kunonyako oba ina kya kunonyako olukifuna ngagwa kota wabantu akifune nga sirisa kyenja agadde ku kamiliyoni akya sirise aina byayogera yogera ebitono manya yogerera nnyo mu ngero inaye akya sirise anti naye anoonya ddala kati gwe olaba otya kamiliyoni nga aliwali atunka ne saha kijja
tekijja naera wano wemba sabira ndoza waliwo ekintu kye bayita ceasefire kwa bonna nzijukira musaha yalwalako ozit 2022 yalwalako agenda okulwala it was around December nga bamubookinze Christmas boxing day nenaku ezo abantu bamuwaddeko deposit kamilioni namubeerera wensemboze eyo ojijjukira namuyirawo omubiri nesaha ayina ebintu bingi byakolidde kamilioni ekitegeeza nti bali batya bwe batuula wansi na bagamba nti owaayo oli comrade nze ndi kada naye ebyo tubizze ebbali tusinzekulembeza brotherhood bali abakulu bali ababiri singa ali basobola okwetwala yes tutuuse ate ne banafa abe crispik Priscilla wali Nyamwezi jukire kampuni yaffe etunda ttaka ate ediyo futi zaabwe ziri 25 kwana kwatano ezamwatano abiri mutano kwatano akati natano kwatano ninga bwo kibagambi kyenjawulo mutaka lino eryabo abantu bakyokyo bamanya abantu baffe takalindagano naye wangamba luli tekyenjawulo kulyamu ekyapa mwe mukirina yongera oba otandikira okukatiriza kampuni gibule gyeri babuli n'ensonga yonna ate balimeri italyandagano buddagano just like that Nianzanye sebo mbalamusiza balayi bechencha Nyamwezi Sharon Priscilla okuva ku Crestpeak Property Consultant Company tutunda ettaka nenga ettaka lino lyandagano naye endagano eyaffe nja kugamba nti eri polished kurachi nti ekyapa fe abachina lwaki abantu batiettaka eriko endagano abantu abasinga obungi batiettaka eririko endagano kubanga babalowooza maybe ekyapa gwa baguza sigwe nyini chapa sigwe landi rodi kubanga lilindo zali tukese olina gola olina gola landi rodi natuka na gamanyi va kutakali yange naye chenja ule chiwo ku Crest Peak nti feba landi rodi echapa chiri manyaga Crest Peak so obo gule taka omanyi nti landi rodi obo omuntu ali mu chapa nyini take yenkomeredde ye Crest Peak Property Consultant boye na uza Crest Peak esangi wa watuli ku Kampala Road ku itawa omwaliro gw'okutaano room number E01 tuli ku Kampala Road ku itawa omwaliro gw'okutaano room number E01 nga tutunda ettaka tulina mu bitundu ebyenjawulo naye ku amachagaliro kyendese tuli ku Masaka Road nga tuli mpiji oweterawa okyamirawa oviiramu wa botuka ku district headquarter district headquarter wali somere bayita St. Zito Junior wochamira zili kilomita 3 zokka okuva ku lugudo ogenda kuyita ewali Nsambizi Training Institute mu hostels mka center ogenda kuba olaba eseti yaffe nga ya milioni 3 n'ekitundu zokka ate nno nga bwenanga eseti eno nzikiriza nebaze kuba client baffe abatuguzeeko eseti MPG baguze nnyo era tweyanzege mwebale kutuwagira mwebale kutukirizamu ekyo kiraga nti ettaka lekitunda liri genuine era njagala okukubiriza yenna tulaba abadde atidde okuyingira mu ttaka eryendagano erya Crest Peak jangu ng'oli mugumu kubanga ekyapa ffe abakirina kiri manyaga ffe ate ng'oli waddembe ffe tetugaana kuwa plot number ne block number n'okola saaki eyiyo n'okakasa ddalaokakasa nti ddala ekintu kyetuguza kyaffe kya bwannannyini ate nga tulina n'ettaka eddalira ku Masaka Road nga liri Mitala Maria site eyo tujja kuba tugireeta mu bbanga eritali lyawala nga wetuli ku futi 5.5 miliyoni 4 n'ekitundu zokka ekyapa tukiyina era nalyo ettaka lyaki lyandagaano ebyapa kyammwe kyaffe kisoma mugoba tetugoba oli waba atya nti mujja kungoba landlord yennyini yaguziza so teri agenda kujja ku ttaka eryo oli ayinza ogamba Priscilla yesu olanze miliyoni 3 n'ekitundu naye siziyina tuyina payment plan osobola okujja n'esente z'olinawo ezo sente z'olabanga entono nti akakadde kamu kanaakolaki ezo sente nnene sente nyingi osobola okujja n'akakadde ko kamu n'okasibako ne tula wansi ne tukola payment plan nti ogenda kusasula otya ogenda kusasulira mu bbanga ki nti lwofunye emitwalo 10 ezo sente zikola ekintu ekyegasa noba ng'oziteeka ku akawunti yaffe oba ng'ozituusa ku offices zaffe eziri ku itawa level 5 room number E01 era nga njagala okukubiriza abakyala bonna abali abatulaba abavubuka abatulaba ovuga boda otu oyo kyonna kyokola jangu ogule ettaka omanyi kino ekintu nkyogedde nnyo era nja kukiddamu nti omwaka nga gutandika tubeera n'ebirubirwa byanjawulo njagala okubajjukiza nti omwaka gugenda kuggwako
Tusigaza emiezi esatu. Kati buno gubula kunaku unaku. Nisi habili muzizi. Enaku unaku. Na hiyo wanga wateka teka. Nuga nchumu akagu. Nonjagala nange mbeko na akataka. Oba njagala mbeko na chempita echangi. Jangu ku Crest Peak. Tukue etaka. Ofukena nyini taka. Ate chenja ule chale chidi ku Crest Peak. Ntikasta oja no sima. Noga anti nze plot ya kade bisatu na chitundu sibye kaka kade oba kade kamne chitundu eyo plot tujija mo katale ne tumanya anti mwamisiraji atute plot yenu era oli waddembo kuyiwa material enkeera ejamu ekintu kyonna ejamu ennyumba ennyumba ya bisenge bisatu ngate kuliko ne boys quarter ne chikomera ko chitadde gwaine motoka gwaina emotoka ne motoka ayo esobolo genda oyataina motoka oyina ofuna space eyo rujja osobolo gamba kantekewe ebitoke oba abana bange banazanyirangawo so totunulira milioni 3 no chitu nozigaya zisobolo kuba ke chamanyi chezi kukolera oyenna twetazo genda kutufuna ku namba ezili ku screen wansao ngatuli ku Itawa, omwaliro gw'okutaano, room number E. Bwemba nandi agadde eriyekyapa. Yes, sebo. Yansi okulifuna. Tuka ku Crest Peak. Oli agala ku lugudo ki? Naleera mulina. Tulina. Naye akuba nti esira tusinze nnyo okulisa ku. Kangambe muwa chance ono nti bobo oguze ttaka ku Crest Peak, wadde oguze 25 ku 5. N'ogyofuna ssente eyo mu maaso. Ne weegazaanya. Noga kangule obutaka obulala oli waddembo osobola okudda muweza n'ekyapa nitugamba noga tia nze kanfunichi kanfunichi kubanga tuchiina kiri manyagaffe era yemu era yeffe oyo lya inzo gamba kurache sira muri siza nyo ku plotese za sententon bo kibala abalamu waliwo omuntu aliye yakola nenga tasobola milioni 10-15 ezibula echapa fene tugamba anawe tetugenda kulekerera Crest Peak tegenda kulekerera jangu ne sententon ezo zofuna gwezola bange entono zisobola kuba keza echamanyi chezi kukolera ogule kutaka edili safe edili genuine kubanga the fact that abantu baguze era bachagula kitegeza nti ekintu kyetutunda kiri genuine so jangu nawe obeko ne kyewefunira omwaka kugenda okugwa nga nawe oyina plot ng'eri mu manyago owone obupangisa obosewe nyumba z'abapangisa zisobola okubaako n'ekyamaanyi kyetukuyamba empija onaddala ng'oyise kuba tuyita mu ka center ewali hostels jangu otekewe nyumba z'abapangisa maduka kasente kujangu tekewa maduka nawe obeko nechofuna bana bansani zibasula yes sir nokuteka musinde yes sir bada abantu milioni 3 kusolisa abantu bakwate simu naga ntene simu ruya ngamba no simu ya ngati simu yange iyo nunga yameka nlinga milioni 15 ngaji kutte wano bwati ate ngaji labira nawo ku ntebe exactly nunga to manyi tu era bidde taka ayachapa awo ichapa chiramba cho ba nunga tachimanyi baba ali bamuwambi nunga tefe tu kugamba plot ya milioni 3 ne chitumbu 5 kwa 15 abira mu no plot bwe bwonje oyo aba mu 10 ku 10 exactly nolecho bisira kuva mu Crest Peak esangi bawo tuli ku Kampala Road ku Itawa omwaliro ogwokutano room number E01 bogena tufuna ku namba zine ze simu 074 anamu mukaga mukaga mu musanvu anamu 2 musanvu enamba yeline ku WhatsApp gwali emitala wa mayanja tuweleze message tujja kuba tukuddamu ne 070 73 73 84 tuli ku Itawa omwaliro ogwokutano room number E01 teba kubuza abuza ne bakutwali walala namba E01 we bali banji naye tebakubuza abuza tuli ku mwaliro gw'okutaano ngo akafull ma lift ojja kubola ba offices zaffe era ne boko sama dala offices zaffe ojja kubozira ba room number E01 ate nga mbeera era jenda gakati kale bannaffe ndoza mutegedde ffe tulwo okubaleetera bintu mwe munaamanya kye munaatuwa si kyekyo kannamu abisatu ekyo ntubaleetedde 25-5 ekyapa kiri mu manyagaawo kaakati leero luno kale tumulamu katono ab'olugambo bakyagenda mu maaso the duo abanene ababiri bwe beyita kabatu b'olugambo bwe mujja okusunsulamu ku peya ze tubaletera ani asinga okuwa olugambo oba tujje tuleete emboozi eyo tumulamu katukomewo tweyanza tweyanze ege yonna gy'osinzira okutula batukomyewo ku dakiika zino 4:40 eziyise ku ssaawa 3 z'okumakya g'olunaku olwaleero abantu ab'enjawulo across the globe gamba simwanga mwabasinga nti Martin temulina kuvaawaawo era ekiddako ndowooza kinaaba kinaanansi kuba sheina nannyini waayo
Bagabatuwana. Bagademuwa radio and Wizo. And Wizo. Katino baka and then radio katigo Wizo. And jukila radio. Yari small size. Hey. Eh. Katigo Wizo manizo. Okay. Ogana explanation ye soko kiza. Bari wati ogana mobili ye bilala. Eh. Ane da sebo. Na inga Martin. Aha. Wadu wa mugagu mpia umita Nasanga Judith. Eh. Hey. Hey. Yagulide mwodi mwotoka. Yagulide. Lili. Lili. Onubarikadu wa kusasi. Eh. Yagulide devotion matovu. Ha. Eka na awe. Yamugulide Subaru UBF. Okakasa. Na hali ya kwe ya lili. Kwa buli jo divosha inarunuma javu gao raumu. Mm. Katumukazi ya mga ya buli asijagala na mguli. Na saa mwoyo sinemute gira bulu mwishi. Mbamu ngambie webuwe weyo ntikati azirina. Okakasa. Elacho vatu ina mtu mbira kumufi inako. Katuchi okamba. So kwa mfuna kuhondi lili nga tunafuna mainja. Nema titi. Nema titi wa mwandeo kadenga butano. Eyago na bianga. Eno ya lili jia mguli. Lili umteke ndepulunji. Bada gari wako sasi. Awe nyumba neweja. Mwompadeo Matini. Kukuona wana kwembonye Subaru. Wane boda boda. Kati lili. Matini ino boda ya mkubu wako na Eugene. Ne yulikangazi jwa wano kumulimu. Okumanye bitu vichyoka. Ate bitu vizimu nyo. Oyogola boye kusasira fila o. Era wabata. Nwaba ye yanjula boye yanjuzi. Asosa kusasira. Nazako litakagwa. Nayo kagataka abala kati yachu sizamu kada sosa nasanga sasira wemera zenyenda na chiriwo tubukire tokota naye rwange lijo twita ina budde nampi jandaba atuli bulala batwe mboze yo batwe mboze no tukomewo ne ya mainja ngagenza okulaba ku lugomvu ya Dennis really wanjisi ola mugamba chi ola mboya galandi jongana na bubala Erinya lyachuse erinya lyachuse lili tachasabirwa lili tachasabirwa wanaka yogeda akasinsiza eh ola mukola kutye kuta bawe nabubana okakasa eh ile kanawo eh ine yagala eh ngo onye boda onye boda onye boda banaye mukama bwa kuza munda banjagala eh mundi wange bale kunsabira kaza kusasa bale kunsabira banani mwebe kubira nanga banaba banange ebukani yakwade motoka Anje. Ani ya kwa demotoka? Ha, mchala liyao sister wange, omuyovu, hamiita Nasanga, Judith Reed, habia Netherlands. She's a businesswoman. Yangambe ya kwa kudawa kupige yengi jinafuka bodyguard we na ye. Nangamba, ulaba ya ambaba, uluwateze bodyguard we. Wachi itambuze vikile kukula chii, umula bisakali yu wachita. Nakanyomu kakanyomu kapiata namba. Biadala maruka baji kuwa deo. Wanga bazi, wala waka baby ndu, waka bandai. Waite na kubili, ndete muna ya jishimi. Popular. Wakwanzi zesimu mro kawali, kulika amanya ya wana sema mso kabati. Gona amanya kwa gali. Mro kaya ya mjia kuwa muda, warezi kwa mjia kwa kamera. Harili chungi mbila mkambali ya mjia kuwa wati ya jimpade, kasiya ya mjia kuwa wanga ni kuboda nzunga. Nasanga kolaji? Nasanga shita business woman, aina company ya mjibaita JN, Recruitment Services, nabiane JN Security Services, ikuwa kwa security na maimba gawa pangisa wane Uganda inana apartments za pangisa JN apartments ziri seguku yes haina mtubingi na sanga mbola unga ajikuwa angani na bodyguard we nanga bodyguard umanyi sene ndi wano nyamba abantu nga basete mwori kubigiri chiba chinda bisa awase na njomu nziru sikapiyate abantu kwa tunonye abagawe mituwe bitio abantu jibagaba bagaba Rogoro singe bampa sivite katemu kamera baba tia kamera. Vishwa leo nti ne banga liuma social media, kwa kula banyo social media yuko ingo kubo. Ojifunye maji la mimi. Muna gari nusu wa rogoro chituala. Kubo umoja alumi kusasa kato kusasa sila, alumi rudi taka gua, alumi nathan na juu za njoo kukuba. Yalenga siku vuma, alu ambao kugamba, chuo wewe kugundi, nini kuchale njenga, chesa mapa kuchinga bantu bangi mamba guarding umri mwangu, shumida bodyguard works online. Wale bale wale wako sasira Rita kagwa ni Nasanga Judith Kakati bali ya balaboba kwa wadechi Habaruwa Rita kagwa ni kusasira Rita kagwa kase Yasubiza kita kakange Yangambe kari yao mkono Agenda kanji wamu Rita kagwa Rita kagwa yankulete trip na mazina Ugende Dubai mayo kisibiri inge nyuita ambole na ambole Answer the 5-star hotel. Yes. Tuwa eva ini avuka besu ku social media. Nye inga tuwena chia jifunyemu. Kwa wama gezi chini. Avuka baigo kwa gala views nile kizime tuwe mazamu. Ato ubeo kongo ni video kolango ino kwa gala kutufu. Siga mati, kwa wakuba gundi takuwa deli ilo. Ato kende umulabe we.
otandika mukolira esi kirungi kazi kyennina nti otaka omukono gwange otaka omuntu amwana ngenda muwalana oba owalana kusaasira ngenda kuwalana owalana nasanga nja muwalanirako bata genuine love kyoba abantu bange banenyumirizaamu ate banjagala bafunyemu ebintu bingi baberedewo abagambye lugombo amaanyi gamuweddemu balimba lugombo nalongoosebwa wiiki satu emabeka nalongoosebwa lwali lwakubiri kulwanyiziweze wiiki satu bukyanga nalongoosebwa operation yali successful okulongoosebwa eno yali operation yaddibwamu buddibwa abantu bonna abalongooseddwa bamanya ebyoperation babimanya okuswaba ekikola ki ekigaana era nalabye social media nga bagamba lugombo agenda lugombo nga tebagamba agenda ali waka asanyuka alya anywa abantu bamujjanjabye ndowooza abantu abamu bagamba nti ekijjula emmeeme y'omuntu omuntu akamwa ke bwe kafulumye ekyo kitegeeza kikiri mu bulamu bwe leba omuntu eyeekanga kalimbe ku mulyango n'agamba nga saamulesewo kirabika wali wandoga so naye nga nze ndi bulungi mukama yatusobozeseza kati ababyogedde kyekyo kyebayina kyekyo kyekiri mu ye kyekyo ekiri mu ye era kati ye bwafuna embeera nga gye nayiseemu gye musangawa muzeyi nzoyizoyi okiraba naye nga ba batambulira mu kukkiriza mukama atukozeseza atuwadde abantu abantu batujanjabye abantu batulabiridde siyinza kugamba nti wiiki satu zembadde waka waliwo kyeŋŋamba nti kino kyesiyo mukama bwabaako kyaleeta kubo lyaggadde ate aba nekkubo lya budde tutambulira nnyo mu kukkiriza buli lw'otambulira mu kukkiriza obulamu bukwanguye toba nakweraliikirira toba naki n'ekijjoga nti ekyo kirina ensonga lwakiki mukama n'akulaga obubonero buli mbeera gyoyitamu ngaolaba enyiganyiga ngaomugatiotambula okutuka olukindo olumeddukolaki kati ku bo waliwo neyagambye nti ye akuze kutuuka ntalaba nga musajja gwe balongoosa kati n'ogamba nti tutambulire mu nsi y'abatali asiga obutamanyabwe kubantu abo basiba gwe bagamba gwawo atambulire kati ekintu kyebadde basinga okugira atambulira ku bisenge atambula yeekutte ewaka waliwo amadaala bw'obanga oli operated bakukubiriza okufuna yeah okay tweyanza tweyanze ge Martin obudde bututte mukulu mutu tuongee kusabira mukulu oyo lugonvu okulaba amaanyi yasuuka kubanga mayi munamawulire munnaffe tetukusabira mukulu katonda akuyamba okulaba nti osukira ddala bulungi oddemu kakalabya emirimu gyo obulungi naye mukulu mayinja tumukulisaayo okulambula kubagundi kubalwadde mayinja enaku zaina ebintu byakola neweewuunya noga nti mayinja alambulalambula nnyo abantu si oli mayinja oli okuva yakomawo mayinja yakyukira ddala kugundi yakyakiika njayisawo bathdaysangeowavuya emboozi batugae tetulina budde amani nabakyali bange gadde mazaali wagaabwe dennis bateekeko nga tetunayita mbozi za booda olusitaise mazaali wabeyabombye takomawo yagenze canada bwe yagenda ecanada n'okuyimba nenina rosi ye n'asigalayo takomawo okusinziira kuneyasigalako egundi n'akomawo esweden nga bikabutabuseanti sweden wanjawulo ne canada genafunye oku federation ekiro kya jjo bagambye ebabombye era semwanga wetegeka omuweereza sayizi yeyengatto abantu babulira amanya ge kubanga harrison bali luno musajja wamaani mwamuwa n'ekifo muguni mu federation yali akolanga ani federation bamuwa ekifo kati yani agenda okuda mu kifo kye mufederationmufederation bajateekawo lwesiginica harrison ali mu canada yabombye sweden yavaayo n'akomawo no nga biganyeemuuko kati ali canada bathdayzo dennis waliyo obuntu bwetwagasse gassaawo ndowooza nabukola olula nga nfunye omukisa ogudda ekigana bayiseemu sisobola abifaananyi nedaana nalo nkuma agamba tugenda muntu kyogereko naye atudde ali wano matini tuve wano byonna byonna ebisigalidde kubanga tuba n'amawulire mangi nnyo ku ssaawa bbiri ez'ekiro bukere tv tukasalaba ekya tujja kuba tubikuwa tubaagaliza olunaku olungi mukama katonda abakuume abagenda okukola mutambule bulungi abava mu night shift nga mukyatambula namwe mudde bulungi eka okay tuyanza tuya
olimulawe mulunjo program mbozi za boda ze MC Maswanku wale kubango utuwa mkana wange mbanyi ingide wane mbozi za boda zigiriza, zisanyusa, zinyiza atenga ziwabula ze MC Maswanku utoke zano jivako ulilise mbozi, ulilise mbozi wewe wewe sitede mbayo jaja tuvera mugundi tuweba kawasi we moto kakati neo gine weba ka oido na kuvera kukati obochi tege mwotuka wakanga tonaba tunabira dala rwakubandi ndiyori arabikata yata naba na enze nabira dala gona bulide bulide ilo naba na nemu kulaba ide ile banaba kusoko tunulile labe tao wakugambi tukulaliteke kwa mazili na labe tu mneta uti ni waboda nula wabu entunula njiri labu njirizi makastoma hapa genda kujaba londeo piche yange mbatuwali neka tisoko tunulirono ee ugambi oche ulio muna umuni mkwenja kambe vigambo vina wamanga ndi makanika kono waboda kalinze naba kichichi nabyo kiraba masonga oyiranzi jirako bichebyo ne bakawansi we moto kanemba yo jakonda mwale na kubiri nga wiki nga tumuna soko je jangu mwe muna ba mu weekend agambi abyo byavao boda zile za soka tebana abanga bayina amalo ne kali fetukola sente za fe tuina abachale waka batuoleza olaba tunyirira ne bana makali kabayina abachala moto kaza bwezwe bakazi babwe munne moto kaza bwezwe bachala ba mwembu atato manyi debu manyezi chowo njaga gambe bigambo bino amma tumuina bachala mu moto kaza mu uliriza maswanko laba kasuta malokola ne nyamba labulunji ne nyuma kuri mukaza abanne yu nirago cho ino kumanya mukaza bakwe ayaya yambala kunguru waneno so kwambala kunguru no dugala nenga munda oli fit oli fit fiti fit ba makani ko bakama kanozi chikoba ababoda bora kanozi chikoba wa mbagamba baleke bayigo kuna bulunji banawe bulunji ate batuvuge nga bulunji mujamu musajja basigwa aba bamakanika kakalozi chikobawa bamakanika mbagambe chintu chino bwe mubanga mweba kawansi we motoka erabo jeta olikole chi omo wali funa magi kiteka mu wali eliyoza eta olinyirire nena iwo bero tuswaza kati ngo tula kupichi yange ngonziru gazanga bondaba agera kuwa sente anda agera kuwa sente agera kumpa sente ata agenda kaba sente ina ntono mutwala katwe njagala o mutwalo ampe 10 meka ashimba wa sente mutono aba buzimu ona chimogeza byona bino yewa banga atukula atabala baba badugala obakati chiraba kati ya wakredi chibali ye kati wabanga atukula ye kati abalala baba bachafu baba chafu nyo bajita bukede tv program bajita echecha mbozi za boda bana maboda bagambi kiba makanika bano okunaba kwabe kutono kutono tono okunaba kwabwe kati atepo baba boda boda aba makanika ne mambe sa boda boda bube byo kuna babi vako tokezero bako bukede tv program echecha bapita mc maswanko wachi sindogoma bala masako Uganda bali mchuka Kampala abali mbiyoro nga mutulengera ze MC Maswanku